waliwo ekibi ekitudde mu ggwe, olwaleero kiyambule, laleero kireke, olwaleero yingiza omwoyo omutukuvu atuule akimane. Waliwo ekitudde mu ffe, oyinza okundaba nokati Ibrahim musajja wa kisa, musajja musanyufu, naye gwe ninyakagere, olabe ekibi ekitudde mu nze bekigolokoka. Ojja kulanga n'ekikono ekifunyiza. Oyinza okulaba muntu nga mukumpi nnyo naye tonjagala. Okuva lwe watudde naye tanakuwaayo yadde kahaga. Ate okumanya olina effujjo, wamusanze mu kafooke n'ogenda ng'omunyiga mpola ng'omusembezaayo. Waliwo yatusanze awo, yagenze atunyiga mpola mpola nga tetulina na bwogerero, naye nyigawo tayinza paka baseruganda muzikirize ntuleko wano. Tekiri mu ye ekyo, ayingirawo kifuba. Kale gwe seka oliba olaba ki? Kubanga ekitudde mu ggwe kye kikusakisa enseko, kubanga bw'otyo bw'okola. Abamugenda n'oyambala ng'oyabira ddala oyambadde mini n'otasobolako kufuna leeso otekeko, naye video zifaako. Ebya Katonda tobyagala, naye enjala bazikola buli wiiki. Zino wafunye omusa. Nuga oba ali atya? Bwamala nawo omule kundi idi bwotunula emitwe, abantu tebakyalina nviiri zaabwe, tebakyalina nviiri zaabwe. Kati ono ayinza okuba alina za Brazil, ono mulala alina za Bayindi, onomulala alina za Bachina. Kati 18 kubanga mmanyi nga munze gwe mubiri gwange temutuula kalungi gwakala kino fa abasajja gululunkana n'ogwa mabanja looni n'osasula mabanja n'okufuna musinka n'ogenda mudanka n'ogenda mufi bonna mabanja, lwaki mubiri? Kubanga byoyagala okukola obeera. Kubanga kyenjagala ekirungi ate sikikola. Ekirungi kyoyagala takikola, naye kyesagala ekibi ekyo kyenkola. Kakati balangiridde ennaku 14 kati Mr. Bieko wansomobiri agenda kusituka. Abalaba Daudi yali mu yeekaalu nga bwe tuli wano, ayogera mu zabuli meka, agamba gwe emmeeme yange komawo, nga emmeeme yadduse dda eri ku bakazi kuba bubina, naagye gamba gwe emmeeme yange komawo nga yagenze dda. Tuyinza okulanga opaakinze wano kibode naye nga watambudde dda. Oli eyo okulanga oye olaba changing dress, olina budget za kwanjula. Kati ne bwe twogera tutya bino tebikyayingira, kubanga ekyo kiri mu ggwe kyekufuga. Olwabiri, naye obanga kyesaga bya Katonda nga biology ajja, geography nga ajja, mumuleke atambule bulungi. Kuba kati mwena mutunudde ye, kuba kati omubiri guga oyalagawa, kati wasazidde emisango tukyagala, naye amaaso gonna gatunulidde ye, amabuukabuuka ogende. Abiri mulomo bwe kityo ndaba etteeka nti nze bwe njagala okukola ekirungi ate ekibi kimbeera kumpi. Ekibi kikubeera kumpi, olaba ekintu ng'osobola okibba tewali akulaba, osobola okwenda nga tewali akulaba, osobola otulimba nga tewali akolaki akulaba. Kyukira nebo mwa ebbanga lyonna lyolimba omwoyo wetokuva akulaba.
ebanga lyonna liwe mulugunya omwoyo obutukuvu akulaba nibona oluma pini omwoyo obutukuvu akulaba mukabafe bazibwe nakwe ez'okusiiba zino n'ez'okusaba tweweyo tweyambule twandize omwoyo atuyigirize atulungamye oyo alina byonna byetwetaaga njagala byaniza omwoyo obutukuvu haleluya 25 nebaza Katonda ku bwa Yesu Kristo mukama waffe kale bwe kityo nzenze kamu magezi ndi muddu wa mateeka ga Katonda naye mu mubiri wateeka lya kibi haleluya Paulo yeyogera ku nti nzenze ka mu mateeka gali hapa kubanga bo kitu okakusente ombide gaoga neto waizaki ezo nyingi nyo baina sente kati msumba tomu mwazira kugamba batu wako busamambiro tubona abona tekali ya mubiri Abalumi munana Abalumi sula munana Nolo nyiriji. Otusoka laba bako. Otusoka. Kale kakano, tebali iko musango. Abali mu Kristo Yesu. Bulizana iba, ndio ali mu Kristo. Kubanga betwalo ozabi nokola. Katonda ebigana. Na tulage ebibi. Sima ya imba luimba luno. Baya li musajyo, baya li mukazi. Negwa muimbi yonombolira. Anjagaza byayaga kazinda akali wan ansanyusa enakuzona ansanyuse sanyuse Yesu yana zakebi ulira edana saga sagana kakano te rete si chamu sengo kanya okutano olunyiriri olokutano olokubira olubuse kubange teke eri omwoyo gw'obulamu mu Kristo Yesu lyafuula ow'eddembe okuzijja mu teke eri ekibi n'eryokufa kubanga amateeka kye gatayinza kubanga manafu olw'omubiri amateeka manafu olw'omubiri Katonda bwe yatuma omwana we ye Katonda bwe yatuma omwana we mu kifaananyi eky'omubiri ekifaananyi eky'omubiri ogw'ekibi ogw'ekibi era olw'ekibi olwo olw'ekibi mirembe singa abadde nzi nankikubi nnyo omubiri gututawaanya gwagala simanya galaxy ne gwagala sa apo kati kukwata apo chikati 16 ate bali abasajja bagezi bafulumya kati duli mwaka bafulumya nga munudi gumu kati bafulumya emirundi egi ebiri kati sitaani naina akola nnyo kubanga sitaani akimanya aine ebbanga tono akola nnyo enziba gye batubaka amasimu ku supidi bakubba ku simu nzinatidde kola musumba tendo bamubaka esimu tendo kiyaga omusajja yeekuuma omusajja atambulira mwoyo haleluya soma olunyiri mu chati olabira ddala tolina gy'omutwala n'abakazi temukola mistake yemu agamba oliye boyo nga olabira bitu nalabira mubiri omusajja gwe bamuwa naye olwaleero omusajja yayabula y'omu ku basajja banagwa n'omugwangaliro kale ekyo temukitegedde singa mother tiyali amandazi gamalawo n'abaikkulu ya mwoyo tebanakitegeera